This is Inside Out. Kwandiza ku SML News UK. Buli otya yonna gy'osinza okutulaba. Tuli ku byafuzi byaffe mu ggwanga bitandise okunyuma. Emiggo giwulira gitandise. Ebigambo mbiwulidde bugumu. Abali wano mu Kampala batandise okulaba ku sampo buli omu abuuza nti obanga kiri bwe kityo essaawa eno ku muti omubisi. Abaffe kinaaba kitya 2026 ku muti omukalu. Byonna bye tugenda okuyitamu nze Simon Muyanga Lutaaya. This is Inside Out. Sebo nsanyusa okukulaba General Moses Bigirwa. Sebo. Kulinda mu prediction ye Kawempe naye si mu weekend. The elections are next week. So prediction on Ajimpa next week or this week because tujisuubira ffenna. But most important, as a political actor, Yes. byolaba e Kawempe bikuwa kifaananyi ki? Byendaba e Kawempe si birungi mu layini zonna. Ekisooka enteekateeka y'oludda oluvuganya nfu nnyo emalamu amaanyi. Oludda oluvuganya? Eragira ddala nti tetulina kye tuyize mu lugendo lwe tuze tuyitamu olw'okuvuganya ne Mwai Museveni. By election ng'eyo ng'ebadde constituency ya kibiina ekiri ku ludda oluvuganya. Assignment yesookera ddala okukolwako bye bibiina okuwuliziganya. Interparty communication. Yes. Kati ekibiina ekibadde ne constituency eyo, in this case NUP. NUP, yes. Kye kitwala obuvunaanyizibwa n'okutuukirira akabiina akatini. Kati nga PPP. Nti owaayi constituency eyo yange ge mazima. Mbadde nsaba. Oba mbadde n'ekirowoozo. Ekyokuleeta candidate tumanyi mulina right biki naye ku lwa mission gye tuliko mumpagire. Ekyo kisuubira mu kibiina kinnannyini. Kinnannyini. The incumbent party. Because other parties they have their right okuleeta. Yes. Wadde nga tebawangule naye baba bakoze ki? Baleese. Baba baleese. Kati okuleeta kwabwe kwokka it's an interruption mu process. Watya ng'olowooza nti tuli b'amaanyi nti awo obutono tebutukosa? Ekyo kiba butamanya. Contestation yonna gy'ogendamu nga General Museveni ali side eri nga gw'oli side eno oba weetaaga buli mundu. Nesasirimu n'owabutida oba omwetaaga kuba oli ali well equipped kufa abalwanyi naye okumala akaseera. Kati ensobi yakoleddwa mu ekyo wali walina okubeerawo okuwuliziganya. Ekibiina nga DP wadde kyafuna ebizibu president waakyo alimu NRM but waliwo akabinjabinja aka DP ate kosobola okuwuliziganya nako. Kubanga waliwo batakanya ne Robert Mao yoola waabo baportrayinga ekifaananyi kya DP bagaane okuleeta candidate. Kati Mao ne bwawaliza empaka n'agenda extra mile candidate we taba na makulu ddala. Public ebe mulabye nti talina makulu ali eri akolera NRM. Ebibiina nga kati PPP ereeta etya candidate yaabo ne bakuttira obululu 3 abase polling station number abagise 2 or 300 is a lot. Yes. Kati akalulu ako nga bwenkalaba. That is point number 1. Point number 2 nga sinakubuulira bwenkalaba ye ensobi era NUP gye yakola prior to kalulu ako. Yakimanya nti ina akalulu mu weeks 2 mu maaso nekola activity inciting state kugiteekako ekikono ekya buli lunaku ekya ovolo ne parade. Ekyava ku parade
kati luno olutalo tebalubala olwa constituency because kati state kyeri mukola nze kyendaba yekwasa ekyo kyeri wagiwa weeyita okuteekako amaanyi parade kiki ekiriyo kye tutamanyi aga buli lunaku kati akuyoolamu abalwanyi bo lwakuyoolamu abalwanyi oweekeninga ekyokulabirako jo nalabye waliwo muganda wange njamuyita muganda wange kubanga nabeeranga nabo muvuka bamuyita Hightower bamumenye okugulu oyo ali disabled oyo ali ku kitanda olwo lwalira ebifaananyi ebizemu okufuluma nga bamusibye okugulu bamumenye okugulu breaking eriyo breaking fracture now ajja kumala kubulira emyezi 6 tasobola kudda mu lutalo oyo ali demobilized okugulu bakubye essasi gumba nerimenyeka wansi kakati kati yembeera yo state gyagala okuteekawo si nnungi tugivumirira naye evudde ku ki evudde ku ffe butabala mulaba ali ku level ki omulabi bamubala ali ku level ki level gyaliko nti ye yakutta tumuzannye tutya tumume chance tumume moment y'okutta tumutege baana n'abakazi mugulembeza bwana tumutege abaana abato nimugenda mu ekyo that is mba mwina ba think tank b'olutalo abatula mu war room ne ba planning olutalo kati obuzibu bwe tulina America ogiraba bweyazanyi ngenda kireretinga ku kawempe America yavudde mu lutalo lw'okulwanirira abanyigirizibwa Ukraine nedda ku saidi ya Russia anyigiriza yalumba ground etaliiye n'atakoma ne ku ekyo ne mukalwa akabadde mu UN yabadde silent yakakubidde saidi ya Russia akabadde koogera ku lutalo olwo okitegedde kakati ekyo kitegeeza ki ekyo kitegeeza nti Russia atamanyi bya democracy kati yali mu driving seat ate ng'ebya democracy tasobola kubiwuliriza kati gwali e Uganda oyo musi mukubi ye mukubi siwe tanyumya kati gwali e Uganda ng'obadde weesigamye ku kamera tubalabise nga ekyokulwanyisa kyo tubalabise abadde akolera America bokka be balina obudde obuwuliriza ebyo batukubye batukoze eki batuli bubi mubakwate ku kamera kati lyeryo ebbeetu abasirikale bano lye baafunye kubanga naabo tali nsonga bakuba ne moment gyolaba nga teyeetaagisa kibooko teyeetaaga masasi teyeetaaga tiyagaasi bakuba bukubi nga bali justified nti olaba okola military parade we don't know what more you have ekyo ng'ekivudde nako military parade baali bamanyi ekintu kyayo kubanga balinamu n'abaabwe terina weeraga era byali bya mukolo gwolwo naye ekifaanyi kya parade kyo nga balina okirwanyisa but implementation ya parade bye bayogerako nga bakimanyi tebina gye bigenda mu maaso kubanga mwalimu abajjajja ku parade awo abayitirivu ennyo kikyotegeeza kati eyo parade njala okutegeeza bwana Simon tosobola kukuba parade ku luguudo Museveni lwayitako buli lunaku abantu 5 ng'obatadde mu layini wali nga jjajja talinaako babe tekisoboka kuba awo alinawo ebi ate nga nze mbadde ndowooza nti abaana ba NUP baali smart nnyo ne bategeka parade nga state temanyi tekisoboka nawe kati gwe oyagala okumanya nti state ebeera abapida kuba olukiiko lw'abantu 3 eri ewaffe egadumire olaba oba diso taakukubira essimu ku levo y'ekyalo eri wansi etalina threat yonna gye batatya nti wowambayo oba owambye n'abantu babibidiko kuba aga ng'ate obasunsudde bulungi nnyo bikondo byo bya mu constituency obyekakasa bulungi olaba oba mu ssaawa emu diso taakukubire nti naye Simon walemera mu bintu ebyo. You want to tell me that parade
was infiltrated by the state. The state was there. Would the state allow it to happen? If so, why? Anti kati state lwaki ba agent baayo babeera mune ng'omulimu gwabwe to identify abali ku halali, and the hand picking is going on one by one. Kituufu, yes. Ba parade commander olaba bye baakola. Parade commander yasooka naga nti bamukutte dakika 45 nti bamutadde because same way tesobola kukwata nekuta mu 24 hours tekisoboka. Era zinagenda okupepeta bwenti nga nazulamu ebintu bibiri. One, Nyanzi waba yakwatibwa nga waba teyeekwata, ekisooka nali ndowooza yeekutte okusinziira ku ntaagi yateebwamu nti asobola okwewamba. Waba teyeekwata then abamukwata yabanguyirizaako omulimu, then ekyo najja nakijusifyinga nti bambuziza amannya g'abaana bonna n'empaayo be nabadde nsobola nga nsobola kugumiikiriza tokya gye bagenda okunteekako. Parade yonna nenjiwaayo era pulaani y'olutalo yonna, kubanga ekintu ekikubya emiggo ku Nuupu nga mu ebyo ebya people power Kyagulanyi azzaako ki ekyo batusobola kukiddamu emiggo gifuna kati ku level ya Nyanzi Fred Sentamu mukulu wa Kyagulanyi Robert Sentamu Secretary for Mobilization Nation, okay, MP2B Kawempe South tayinza kubeera mu mikono gya CMI netamujjamu byeyagala. Era kati blueprint y'olutalo lwa Nuupu yonna luli wali ku CMI okujja kuba banaakyusa bukyusa. Are you sure? As I'm telling you, I've been there before. I know how they drill you and you talk. What if I lie? Kyonna kyekiri era bakizuula wali kadrill ke bakuyisaamu bamanya nti ono bulumi bwe bukoze ki bwe bumwogezza naye byaliko alasana bulasa ajoboja bujoboja obukuguba bulina. So eyo mbadde okututeyo butwazi point ndala Wempe. Yes, nti olw'okuba America yazanye bwetyo kati gwabonaabona mu struggle, nzaabonaabona mu struggle bigirwa owe Uganda kati siina wempaaba. Lwaki omusirikale taakubete nti ate ogenda kuwaabawo onoowaaba e Moscow, onoowaaba e North Korea oba e China. Teri business ya democracy and rule of law. Ayogera bidemokrasi ya America ye Bungereza abivuddemu akwataganye n'atabyogererako ddala gwe batambuza naye. Kati ate Europe era nayo gye tubadde tuddukira kati nayo yafunye ekizibu olutalo lw'e Ukraine erirayikira kulwetwika yokka. Era bali mu kusala amagezi okubuildinga capacity, military capacity eya Europe okusobola okukola ku bizibu byabwe nga kubanga alayiwa bw'asinga amaanyi atagadde. Kati focus ya Africa tebagiriiko. America yatagadde ate lyatubala mu kibalo tetulimu. Ffe tuli mu batazi, we exist nowhere. Ekizibu kye basinga okuba nakyo kya Putin. Bonna gwe batadde obuki ebirowoozo byabwe ne resources. Kati e Kampala bajja kukuba essasi bakukuba omuggo bakole buli fujjo lye baagala because bano bawadowereza ebifaananyi and scenes ne boogera tebakyakulaba human rights biki ebyo tebakyakulaba bali ku kirala. Balina ekizibu wali ekyamaanyi nti dominance ya Russia mu Europe eba affectinga. Kakati gyemigo gyolaba e Kawempe ng'onowagitegeera olina kuzijja mu America nojja ng'okkirira. Do we go by eyagambye waliwo yadde gavumenti y'amagezi Bishop Semwogerere nti oba mutya competition n'ebivaamu ebyokulonda mu bijjeewo. How would you respond to that statement as a politician? Anti yayogedde eyo statement ya busungu. Bishop yayogeza busungu efaanagana neyono hayitawa gwe bamenye okugulu bamuleese n'okugulu kwe nga kumenyese n'agamba Museveni langirira nti oli kabaka
tokubwako kalulu tubiveemu. It is the same statement eya bishop neya futu soja zonna za busungu. The fact is okulonda Museveni yasinga okwetanga kubeerewo because a legitimate process eri recognized internationally ekuteeka mu office for 5 years. Ogiyiseemu otya, it is not an issue. Kati ye yeteekerateekera process eyo agyeteekerateekera n'asobola okukola ki okugiyitamu afune legal mandate y'emyaka 5 Saakaluya abansinga okeetaaga tayinza kajjawo. Kati kiri erifu abamuvuganya okukyusa strategy. Nze kyesikiririzaamu mu nsi muno kwe kundaga nti Mwai Museveni buli fakita ekolera ye tiyasinga omukisa tekiriyo. Fe abapingana naye fe tanakola kimala. Do you want to say the opposition in Kawempe has provoked the state? No. Or the state is provoking the opposition? Kati state yaffe gyolaba eyo kati bweri currently erimu obubondo. Akabondo akasooka kaba senior officers abapoliisi n'amagye, naddala abapoliisi abaali bamanyiira okulya ku mulembe gwa Kayihura nga baliira mu operations. Kati operations zibamu expenses biki tiyagasi akubiddwa kati be bateekawo embeera eyo kati okuteekawo requisition ku mmeeza procurement ne zitambula kubanga balina okugula ebikozesebwa. Abo bakola effujjo mu field bakufiirako kubanga tebalidde fu tugenda mu 6 years tebalya. So they are starved and hungry. Yes, kati bakufiirako. Kati ne wajja wabeerawo akabinja akalala era mu the same government ngako tubaterrorizing bano tujja ba weakeninga one by one. Buli wabeerayo olunaku kuba kiri tubasaleko abalwanyi ba You demobilize, bakira demobilization. Yes. You demobilize. Tubateekeko ekikono tusindike obubaka nti 2026 tebeerewo kova kigenda kubeera waasi kuba kati kyekitegeeza ekyo bakuweerawo warning nti fe tuyimiridde wena kyosobola okukola ekisingaawo. Bantu batandise n'okutya buli omu atya kuba buli muntu w'ekibuuzo kiri nti binaaba bitya gye bujja nga bitabuse. Ani akifunamu kye tulimu? No, anti kakati ye jjajja either way yasigala atambula. Bw'ateekawo suffocation ye ey'amaanyi of course eri fragile asigala ye atambuza. Yes. Bw'ateekawo kyatali sure kwe kuteekawo legitimate process ti one man one vote alinde result ekyo tali sure era takigendamu nnyo kyova olaba akunyigiriza n'anarrowinga space oleme kukola ki oleme kwegazaanya kuba weegazaanya ennyo osobola omu affectinga. Okay. Yes, so it's the beneficiary either way. Let's look at the candidates. Or FDC, or NUP, or NRM, or DP. I am looking at the major political parties. As in their credentials. How suitable, how able are the selection of the candidates? Bano baselectinga ekintu ekikola. Ono yaselecting ekintu ekikola. Best candidate, best qualified candidate. Mubali mu race ye wa DP. Sure. Henry Kasacha. I know Henry. Yes. I know Henry Kasacha very, very well.
nze bw'oba ombuuziza ku ekyo bw'oba onoonya nsa aha if you are looking for political Yes. sense and sanity. is the best suitable candidate. However, agidde mu mbeera nga tewuliriza ebyo era ebyo si byenoonya. Ensa, credibility, experience, political environment eriwo si byenoonya. So that makes him, that's disadvantage. It's a disadvantage on his side. Kakati selection, Nuupu yakola selection. Owa Nuupu naye mulungi naye nga tafiitinga mu candidate wa Nuupu nga bwe yali badde. Nalukola is my brother, mbadde naye ebbanga ddene, yampolereza nako, is a lawyer, a distinguished wano, but tafiitinga mu kintu mu candidate wa Nuupu nga bw'abeera. Candidate wa Nuupu ayina kubanga seeyo karakita yani Nalukola. Candidate wa Nuupu karakita ye ina kuba ndala. So abalowooza nti Nuupu made the best choice tokkaanya nabo. Was he not the best choice among those that availed themselves? No, he was the most qualified for that job, but the qualification differs with the environment. But okusinza baasaba mu Nuupu yali abasinga ki qualification. But embeera kyova olaba tana si ye candidate tunamulabako ng'avuga eggaali y'abantu 600 ku 1,000 bagoberera candidate waabwe. Tanatuukako wantu abakazi ne bafa yatandikira na mu negative by the way. Zino obutambi bwenalabaawo ng'abakazi bamuyisaamu eggaali bubi nnyo. Agende biki yakaveri akutte kaadi yatandikira mu negative. So without Kyagulanyi tabaawo. So olabanga selection Kyagulanyi yali agala just yali agala ebintu bibiri. Olowooza who would be the best, Nsereko oba Luwemba? Ani alina character ya Nuupu? Because you are saying character. Qualification is okay, but the character. Actually, okusinzira ku mugenzi, the diseased, n'okusinzira ku kibiina ebintu byakyo, n'okusinzira ku bigambo President wa Nuupu byayogera ku mugenzi, the best was Nsereko. Nsereko is a madman. Get serious. Is the one who fits in Segirinya's what? Character and political style. He acts like a madman. Yisanga mwana. Anti olinga uganda ne Segirinya ali mulalo. Ono omusajja avuga obubokisa. I am telling the man went for nomination on a wheel pass. Segirinya was given that flag against Sulaiman Chidandala, the one you know him very well. Yes. The most qualified was Chidandala. The flag was given to the most dequalified, Segirinya Muhammad. So bano abaliwo bonna aba Luswa, bano ba muganda wange Umaru Magala nga bali bagamba, according to the character eyabakulembeze Nuupu bebadde ezimba nzibe mbadde manyi, the best candidate was Nsereko Moses. So Nsereko ayinza okukosa mu kalulu wako. You think asobola okuweza obululu 10,000 ajja buweza. Nsereko? This madman here. Nsereko so far mu beesimbyewo nga bwe bali mu race ate yalina manifesto ekwata ku oli asembayo wansi. Kubanga ye byayogedde bye bya Segirinya byennyini bitegeerekeka. Ez'emmoloka mbawako ejeejo yatambula nyumba ku nyumba. Ekyo tewali atasobola kiwuliriza. Ez'emmoloka si kyekizibu kyange, n'emmoloka 6 mu luggya bamulowooza ndi mulalu. So ebibiri eby'emmoloka ntambula nyumba ku nyumba ejeejo eyo house girl tayinza butakuwa kalulu. Sekubulira.
I like this kind of analysis. nze nkubuulira This understanding. because wali eri tewaliwo gwe bakyatumawo kugenda kukola mateeka kugenda kwogera luzungu n'okuvumwa lwavumwa dda mu nuupu Si kikyali ekikulu. Ab'enzungu. twabako Enzungu n'amasuuti. N'amasuuti. N'ab'ebitiibwa. That's true. it is not an issue now so what is at stake twagala karakita etabula and that is Nsereko okiwulidde What is era neewunya nnyo nga tebamuwadde fulaga. this madman? I am telling you he's not mad because one alina senior 6 Yagiwaayo electoral commission yakakasa. negikiriza Yes. kakati ate olumu lw'abalalu nabalategeera oba olumugyemu yaze minimum Minimum abagiyise. Actually, Yes. before the electoral commission, him and me are equal. Yes. We all qualify. Era ajja agenda wali ku nomination desk nayiwawo paperwork nawe noleeta Yagenda ne Bwirubbalo, the guy went with it. Bwirubbalo nga bavuga. yes N'akyusizaawo amakooti ge. and that is exactly Segirinya alina kyataakola ku ebyo Yo Segirinya. ogwo obadde okimanyi nti ate ono ali mu qualified than honorable Segirinya. Actually, ono mulalu nnyo okusinga oli. Even academically because una submitize genuinely nga gyebiri oli era alina mata mu kooti Yalina mata mu kooti. Index number ya muwala amanya ga Segirinya wumula mirembe. That man confused us. okitegedde Could it be nti Nuupu yayagala okuva mu karakita eyo edde ku soba ekyo omukulu yamala n'akiraba wakati awo akiraba atya nti yali atandise okubwa nti ekibiina ky'abantu abatali ku mulamwa abatategerekeka bafutu soldiers kakati buli muntu alinamu ku ka decency eyo teri space munoonye awalala kati ekyo nga kimukuba because tulina kugoba political decency mu politics era politics is for waliwo dimension yaki ya diplomacy tulina bwogidduka wetaaga abakungu. Walabye debate yaki ya Trump ne musajja we Zelensky buli ludda lwabaddeko abaaluwo. They were not foot soldiers, they were diplomats. Yeah, foreign relations experts from both governments. Lwakuba kali akasajja ko kukateekawo embeera ey'olutalo tekambala masuuti era Kayaye, that's what the character they need for that particular time. So Kawempe, the best candidate for that position was Nsereko. Kunupu alyoka jeno mukabanji. Era abakubanga gwe bawa flag awo wandirabye endulu singa endulu yavuga. By the singa kalukalimu ebbugumu. Singa endulu yavuga. Kubanga yali byekoze byonna. Let's look at the NRM candidate. Farida Nambi Hajat. Too decent, well educated, well exposed, philanthropist. Yeah. Social mobility. Yeah. She qualifies for that job, but ajidde mu bus. And the bus, ogimanyi bulungi nnyo, erina issues mu urban centers zonna mu Uganda. Not even Kampala alone. The bus erina issues buli awakunganira abantu abamanyi ekitambula. Tebayinza kugamba nti tugenda kulonda basi kanawulikana katya. Muleke nammwe mafuta amasomero school fees tomulaba zembuzi zibeera mu urban centers zetuliko sajja atunyigiriza kati candidate we basi akaluubirirwa naye advantage alina omukyala wa NRM oyo one nti si mupya nnyo mu kitundu mwafumbirwa atazze akola ebyo ebintu ekyokubiri nti wakati wano tubadde mu process y'oku updatinga register NRM neyiwamu omutwalo ogw'abalonzi Wakakiri Wambuya your voters omutwalo kati eyina entandiko y'omutwalo
kati NRM buli constituency yonna ekyo nenye baawo n'akasanvu akalaali abe NRM nga bamanyiddwa kati nze NRM njibalanga ina ogumu akasanvu awo already as of today ng'obala akasanvu koga nti kali genuine n'omutwalo gwa kyenyeja kakati bwewebala naye nti kalifaanaganago we FDC being an artist muvuka wa mu kitundu ayogera ataye 3,000 mutamwegendereza bwemuvaako omujjanjabi ow'omugenzi avuga kya sympathy ye luswa constituency fe tugibaddemu mundeke malize emirimu gya mukama wange omugenzi mba mukkiriza nti yali abakiikirira bulungi 3 ku 4 azitwala oyo gwolaba ako kasanvu kagenze kakati waliwo mutazindwa era naye dangerous candidate yaliko kansala awo ali mu FDC ye Katonga abadde nga yesimbawo awo n'afuna akasanvu ku 5 yakakivuga emirundi ng'ebiri ku 3 ng'akasanvu ku 5 akajjayo so somehow abadde alingimu abamu n'abantu be akyasobola okujjayo akakaaka nibo muwe 3,000 kubanga no by election busalika tuli mugumu ogwo omutwalo guweze opposition mu mugabana kakati n'otuuka ku WDP kasacya olw'ebigambo bye na buli kintu kyonna obusajja bwa DP obuli mu kawempe omwo oyo wa 8 ku 10 waba alwanye nnyo 8 ku 10 tuli mugumu 10 gukyali ku opposition yekosebwa kati nsereko musajja w'oyo baawo sigalo n'abakazi abali unprivileged bagenda mu wakalo nze kubuulira era obulwa 2,300 abutwala kakati ogugumu 2 ku 3 mufu mu ndaba eyange eyinza okuba sintu ate nga ttaana kawempe bagamba ina abalonzi 9,000 ttaana kibali tejja kuba 4,000 oba 3 ejijja okujja abagenda okujja okulonda oba 3 kubanga n'environment eriwo tewaliriza nnyo muntu kuga nti ngenda kulonda kakati tugenda okumaliriza nga owa NRM aba alina ogumu akasanvu owa NUP ngo naawe olina omutwalo oguyimiridde kati ate kukogatta politics w'olunaku lw'okulonda engeri rumanagingibwamu kuba eyo nayo fakita ndala olunaku lw'okulonda olumanyi abasajja baba bakutte eyo baloti bagistaffinze bokisi bagisambye eri baleese enamba bagituuzizaawo baludde okutuuka ebyo byonna balwana ne bokisi ezo 5 successfully nezijjula wenaremu musanga mukona flag nga agamba tugetulayire ng'akukubi so naye tanyoomerwa tosobola munyoma still a threat tosobola munyoma yet confidence yaffe yabadde nti waliwo ena mwasobola kuwangula mu kibuga ekyo okusinziira ku nzannya kati empya jjajja gye yaggulawo empya akalulu konna asobola okatwala akalulu konna asobola okatwala kubanga eri ekayunga twali tulidinga n'obulu ng'oli tumusingiza omutwalo plus ne bagutema ne bukyuka ne bufuuka ki ntufuuka bakubiri so enzannya erina kukyuka kati engeri gye tukwasaganyamu ensonga eyo kyokka n'obudde jjukira tebumala tebuliiwo twogera kalu ka wiiki ejja tebuliiwo already twagenze tuli divided buli kibiina kireese akabonero akalaga nti spirit ya unity teriiwo era tejja kubeerawo kubanga akalulu ako kaali tuyambye okuzimba kiri ekya 2026 nti tuli bumu
omulabe waffe y'omu Yes. ebyokulwanyisa bimu ffenna tulumbe. tutandikire wano ekyatulemye kati ze sirina nnyo positive results ze ninda kuva eyo. I will be surprised nja biraba bulabe naye essuubi lyange ttono. General Moses Bigirwa, president wa Eastern Revolutionary Platform, ebyobufuzi abitematema bwatyo naye gusona luzanga nti abitematema mu ngeri etategeerekeka, naye baga nti nabo nakutaba muti bye tuzze tulaba yandibanga oluusi analysis ye teyagaliza wa NRM oba teyagaliza wa DP oba wa FDC oba waani, naye nga reality ku ground bwetyo bwekola ki bwefaanana. Bwekyo tumalize olwaleero. Nze Simon Muyanga Lutaya. This is Inside Out.